Business has picked up this morning at Namgongo Matters Shrine, according to the traders. The most sought-after items include jerry cans, scarves, rosaries, food and refreshments, as well as clothes. By 9 a.m. in the morning, a number of business people had already put out their merchandise and calling out to customers. Many vendors have, however, said that despite the enormous numbers of people, those willing to buy things are very few. Business najja kulwa kubiri. Ne business tenatambula bulungi. Olwensonga abantu buli ajja yenna yenna mwava agamba sina alamuza kubulamuza. Sente zimubuze buli ajja akabaga masente zikoze eki zibuze. Akintu aba akyagala naye nga ki sente tayina. Naye embeera si nnungi abalamazi banaku. Banaku tebalina wadde n'endusu kikumi w'ekiti. Maali yino yonna ogiraba. Mudala okuva kuno paka kuno giraba. Erimu wadde n'ekikumi n'engoye ziizi. Some say that although they have managed to make a few sales, customers are very few, and they attribute this to the tough economic times and the fact that many have just taken back their children to school. The other thriving businesses is food, beverages and pork, as people lined up at food points for lunch. Dozens of pilgrims are also seen in nearby bars and drinking points, sipping on local breeds such as Malwa, Tonto, among others. Ni msajja wa Kabaka, nvudde mu Gombolola y'Ekiringente, Mpigi District, gye nvudde okujja wano Ekiringente. Era ni musanyufu nnyo okulamaga e Namugongo. N'omwaka oguwedde natambula butambuzi okujja wano okuva e Namugongo. Namugongo is good. Clean environment, the clean and security. Security is so powerful. I don't know. I don't know. However, most of the traders have reported a low turnout of the pilgrims compared to their expectations. Abalimu bajja kujja. Niwo baba batandika okujja we bati. Enkuba netandika okutunya ne babeera side. Jukira ffe tuli ba business man tukulira waneeno. Ekiwulira Namugongo church. Kati okulwawo okweyangula nkyali bizebize winti. Mbeli kasangati. Business tetambula bulungi, abantu tebali kulya nyama bulungi madamu. Kubanga abantu baabengerija bakazi abaana ku masomero. Leka tusuubire nti bijja kutambula naye. Bade nga tebinnaba kutambula bulungi. Amayindo twagisaza ebbeeyi. Rachel Nachwala reporting for the news.